Tuino mukolo gwe twabaddeko ne President Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ababaka ba Parliament. Ayayaya, gwe omanyi ng'osobola okuyita people power ne bagamba vayo vayo nga gw'ojeddiramu awa power. Gwe bali bamanyi ng'ensi ebatya naye gambe nakirabye ne ngamba kino kiki gwe mukwano gwange bwe twabadde tuziika mwana mulenzi bamuyita eyafudde Kigundu kansala gwe twaziise wakazo Angola. Allahu akbar, Allahumma swali. Bannayuganda balaba, Bannayuganda balaba. Gwe kati n'okunyumize munange ng'omukolo kutandika abaka parlamenti nga bajja. Abaka wa parliament bwe baze munange nafunye omukisa mu mirasana nembera MC w'olunaku President Kyagulanyi tumwaniriza mu kitiibwa ekya waggulu ensi n'ekuba enduulu ensi n'ekola ki buli kimu nekitambulira ddala malidadi sana. Kankunyumize kubanga badde tebannalubawa munange President Kyagulanyi ababaka parliament nga boogera onale bompuga nga ayogera n'abalala nga boogera ng'omukolo gugenda maaso gugenda bukwaku. Aha, kakati awo nga Meya Serunjo Jimuwa ayogera awo ajikaziwe Bashiri Mbazira mukwano gwange we yatuukidde ajikaziwe Bashiri Mbazira bwe yatuuse Allahumma salli munange ng'atuuka nga bamwaniriza mu bitiibwa bingi katwanirize omubaka wa Kawempe South Honorable Kaziwe Bashiri Mbazira ng'enduulu waliyo nga tewali yadde engalo bbiri ne ngamba kiki ate kiki ekigenze mu kwaya maama kiki ekigenze mu kwaya nanninda aha ne bamugasebo jangu obuuze ku bantu najja natandika baali b'amaanyi Vayo, nenga bate chichi, bani abagamba vayo, ono tebachimanyi nti embaka Kawempe South, nebaga vayo, nenga bayi, nabe bombo, vayo, nenga bafundi soja, vayo, nenga ari chichi genda maso, omukuru naita, people power, nga yajeddira awa power. People power nga yajeddira awa power ne ngamba kiki kino banjiddemu ne ngamba mu mirasana sinaga kubiwa mayinja mu mirasana kati no ngenda video ngenda jiba playingira mujulire gambye aji kaziwe Bashiri Mbazira yayogedde bigambo omusajja yayogedde bigambo na yenga baga bavayo vayo nga maso president wali sekulitare jeno wali bonanga webali ne ngamba katonda wange gwo manyo kuita people power nga tebaddamu bagamba vayo kakati omukuru nagamba banna ensibuladdi nsibuladdi abantu bano babi nyonyonyonyo tebakiriza apise bugambo bwange bwe mbadde ntegese kakati mama nyabula bamukole ensobi bamujjako omuzindaalo bati bwe bamala omujjako omuzindaalo bati baleeta zaake ulire enduulu zivugeza bannanga abantu bannange muyimirire n'abantu abantu tebeetaaga ssente zammwe abakulembeze they don't need your money wabula beetaaga buweereza service mu bulamu bantu. Kwa manyo mkulu aji omulambo gamba people power ni mamu gamba vayo mbwa gwe aji omulisembizi
ajo mulisa kabirisi. Bana Uganda mchawa. Bana Uganda mwabuse. Bana Uganda tibana. Ajo mulisa kabirisi. Abana angabalete vigambu wa nengamu mirasa na fumama se. Nengamu kurona agenda kuita wa. Aja tuka kwa muka buzibu. President ya marilizo gena ngevi ya hivi mutunuli deviti. Bigamba atudewa. Atudewa yo. Atudewa mama. Atudewa. Hey, katinjaga la kusigile chifana. Chatu usefu aji. Mama. Ngevi ya nabili ya bigamba. Bashiri. So. Hey. Bashiri. Zinja. Bashiri. So. Kakati embele ya genze netabuka. Omukulembeze yadda ina program jagenda ko. Omukulembeze we yabadde ina program jagenda ko. Yasibudde bukyali ng'agenda okuzi walala. Kati Bashiri n'abalamu n'agamba. Obasibulire wano. Obampite mu mwanyi. Oba nefule mwana wa musika. Gange eno. Bobby kagenze kansigale gali muswala. Allahu akbar. Yeah. Oh, aji atandiki do subu hii. Na damu hii wane subu hii na aji sale. Niso hika bagenze. Nengi wali wabi ya lega laga. Chiri chaba deko. Chiri chaba deko nga chisa gambisa. Chiri chaba deko nga chogera. Aji embera ya mususe kwa baganda. Aji na gamba ya rabbi. Kati omuzibu wewa jide wala ose. Aungenda kuleta wali maso. Katika anso kemba buulire. Obuzibu buja. Omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu ayimirira okwogera. Nayogera ku bakulembeze. Nabagamba mwina kubeera baweereza b'abantu. Nga buli wayogera nga bagamba Bashirizo. Bashirizo. Bannange. Eno bagiyita NUP. Nakakasizza NUP. Abantu bako. Abantu bagobere. Maama nyabo. Gwe. Oma nyomba ka parliament. Eyali ayagalwa abantu. Omba ka parliament. Eyali okuita people power. Nga yajadira awa power. Nga waliba mugamba. To ina chotu gamba. Nga waliba mugamba. Kati aji. Ntuse kumbere ndala. Eya mutuseko. Oma nyiba na Uganda tuja netuba gambe bigambo. Otuka muba no, nobera isolated. Otuka muba no, kubanga ebizibu ebiruma banna Uganda. Binji. Right now, abalonzi tebagala sente. Wabula gwo kuvayo no imirira ku CBS. No genda munkubo za parliament. No gamba, chino chiruma banna Uganda. Echo chimala. Aba boda boda, abali mukatanga. Aba boda boda, abali ewandegeya.